Kadama TV wasuzwa tia sebo webali okutuweere sa mukwano webalire ddala Katonda akuwe ky'osinga okwagala ate akuwe n'obulamu oyongere okutuweereza Mukama Katonda zikusabira ayongere okukuwangaaza wadde simanyi bulungi Luganda naye Mr. Kadama TV mbadde mpitayitamu nendako omuwala omukadde ayagala mulemesa omulimu agambye yakakolayo oba emyezi ebiri oba gumu oba kano akavidiyo kadda simanyi naye si kadda kuba nakakalala kalabye katuteke esaawa oba meka oyo omukadde Mr. Kadama TV banaye omuwala bwabeera nga mugezi ali mu bakadde basatu ebintu ng'ebyo wulira yakolera mukadde omukazi kati omukadde oyo kyayagala ayagala musajja sijja kubalimba abakadde abalala bakyayagala ebintu nze Kadama TV nategeera mangu waliwo gye bantwala nga maama oyo ye maama we omukadde kati limu baatulekawo babiri ne bagenda kumalayo ennaku bbiri kati ne bandeka n'oyo omukadde oyo nali namumanyiramanyiramuko mbadde nyerabidde okweyogerako amannya gange nze Irene Keagen kati omukadde ayagala byakwekolako omuweereza kano akugoberera naye era tayagala okwata essimu nafunambula bw'oyingirayo nali ntabudde caayi lumu yeteekamu olugalo n'akombako ku caayi namulaga nti caayi sikyaginywedde nenjeyiwa mu sinki nangamba le nemugamba nensirika nenyefuula nga tategeera le kitegeeza ki olwambuuza nti caayi lwaki muyiye nze nenyefuula nga atategeera kati netuula awo n'alemerako nemugamba lwaki okutte mukyayi wange oteekamu olugalo olwooza ne siraba n'asirika ok maleshi nze kyei nenkwata ekibinika nenfumba kyayi omulala nemutabula nga ayimiridde awo ate oyo mukadde atambula n'omuggo yeesobola buli kimu akikola yeesobola kati yetanywa kyayi wa kizunguzungu kati baali tusigadde mufeka mu nyumba endaba omukadde angoberera nkwata essimu aŋŋamba lwaki nkwata essimu njogera naani neyamba ono omukadde nandongoosesa amadirisa nengamaliriza gonna nindaba omukadde andemeddeko kati neyamba kangende mu ttooyi nyekwekeko ndabe oba nangoberera bwe nayekwekako mu ttooyi agenda okulira mpita Rini anti kati erinnya Irene tebalisobola bampita Rini kati ngayita Rini nze ce naye nga akimanyi ndi mutoyi yeja nakwata oluggi n'alunyoola nga mwendi mutoyi nga nsirise nagamba mwoya sweya Rini rui mwoya mafi nengamba kalira bodo nensirika nenfulashi nga ate nga sina kyenkozeeyo nenvaayo nensiika nangamba teekako TV tulabe nengiteekako nengambona okumuli amagezi kansire wabweru essaawa ey'okunaaba eyeetuuse mazima omukadde yava eri nangamba oba muweereza eki nakyerabira kyeyangamba wakati awo waliwo washing machine nangamba ati ate washing machine eri kumpi n'ekisenge kyawo mu kakorido nengamba ye lwaki omukadde ono avuddeyo nga ali bwereere kyatakolangako ate nantuma ate nabanga ntunulidde nengamba ono omukadde ayagala kunkwata amazima kenyini omukadde oyo alinga owange gwe nali bandekedde abakadde abalala bakyayagala bintu kati walaba okugoberera omuwala oyo
singa taba mukambwe kumukadde oyo ajja kumugamba akukozesa engalo, sijja kubalimba. Abaana babikolero naye ne basirika tebogera, nze nfuddeyo okubogerera abakadde be Saudi abatalina abaami abalala bakyayagala kubakola. Nze nkikubyewo bannange, nkikubyewo Kadama TV. Ate gwe buli kimu okimukolera, buli kimu okimukolera nesimu omukwatire, bannange nsekera bangako nesimu okoleki ogimukwatire. Bannange nabo balimba, balimba Kadama TV. Omuwala abe mugezi, mugambe omuwala akule, akule. Teri mwana muto ayajja okukola wano. Oyo mugadde kyayagala akitegedde, kyayagala akitegedde. Nze gamba buulire, mama gwe nali nkolera bwe yakomawo, namugamba tuddeyo eka. Kyekyo kyokka kye namugamba. Nemugamba ngambye, oba temunaba kuddayo eka, tuddeyo eka. Kati n'atandika okunkyawa oyo mukadde, talina twalina okumalayo nga wiiki bbiri. Nze ne ekyalo kye bakiyita Bisha, twali tetuli mu Riyad, twali ekyalo kye bakiyita Bisha. Mukyala eyo mu nsozi, ennyumba eri wano, endala eri eri, naye ng'omukadde oyo mugagga, naye nga olaba ngaabe si mukadde nnyo. Buli kimu akisobola, buli kimu akikola, asobola n'okwefumbira. Naye nga bano abakadde abagaggagagga, naye nga mu nnyumba ali bwobwogu bwogu, bamulekamu yekka lwa mpisa zembi. Kati omuwala yali abeera naye mukyala alina bbaawe, yali yabawa waggulu babeere waggulu, abaana abalenzi basuule wansi, naye bamuviira ne bazimba eyaabwe ne bamuviira, n'asigalamu omuntu omu mu nnyumba. Kati bano bajja kujja bajja lweggulo ne bamulambulako oba waali ali bulungi, emmere buli kimu byonna byonna, buli kimu kyayagala mu nnyumba mwekiri, talina kyakaaba. Naye atumayoko ku mwana, genda olabeko jjajjaawo oba gyali ali bulungi, genda biki biki bwe bityo. Naye Mr. Kadama TV, oli omukadde namutegeera ki kyayagala, okutegeera n'amaaso go gakamutegeeza nti ono alina kyayagala.